Abadde akulembeddemu okusaba ku kkanisa ya Bethel Healing Center ku Namirembe Road, Pastor Irene Manjeri ayozaayozezza omutanda olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 68 bw'atyo n'amutendereza olw'okuleetanga emiramwa egiyamba bannayuganda bonna okutwalira awamu. Yeebale nnyo olw'okukkiriza emisinde gino okukubiriza abantu okwegendereza. Mwebale mwenna abaguze emijoozi era mwongere okugula emijoozi egy'emisinde ejuwagira enteekateeka ya Kabaka Ssaabasajja. Ng'omusumba wa pasta nsaba Mukama atutaase obulwadde bwa mukenenya. Fa abatabulina twegendereze n'ababulina yongera okwegendereza ennyo. Mulamwa gw'emisinde gy'amazaalibwa gw'omulundi guno gubadde gwa kulwanyisa kawuka ka mukenenya era nga mmanje eri akubiriza abavubuka okujjukira nti akawuka ka mukenenya kakyaliwo era nga katta. Kulwanyisa n'okuba omulanga olw'akawuka ka mukenenya. Tukuze nga tulaba siriimu ata abantu. Yoyo mukenenya. Okumanya obulwadde obwo bujooga, tebutya yasoma, tebutya mugagga, tebutya alabika bulungi, tebutya muddugavu, tebutya muzungu, tebutya mukyotala, butta abantu bonna. Nkubiriza naddala generation empya ento okwegendereza akawuka ka mukenenya. Tusamu ekitiwa government ekoze kyesobola negaba condoms eddagala ne libaawo balimira ne babeeraberawoko naye teriwonya liweweza buweweza. I believe nti prevention is better than cure. Okwewala ekyandikuse kisingako okwejjusa. Manjeri yeekokkodde enkola y'avubuka ensangi zino okumala nga geefumbiza nga kino kireeta obutaweebwa kitiibwa mu bufumbo ssaako okwongera okusaasaanya akawuka ka mukenenya kubanga bangi tebasooka kwekebeza. Siriimu atta atta abantu bonna aba levo zonna. Bw'osisinkana omuntu gw'agala okubasobola okufumbirwa bw'aba ddala akwagala ajja kukkiriza mugende mwekebeze omusaayi. Abazadde bannange nange ndi muzadde. Abaana bange bonna basomera mu America gye babeera gye bazaalibwa. Mubuulirire abaana okwegendereza.